Bannayuganda mwenna mwenna ne bafanzi ba David Lutalo, how are you? Mugyebaleko, muli bulungi? Amannya era nze David Lutalo. Waliwo statement ziri mu kutambula, ebintu bye batemyetemye mu bintu bye nabadde njogera ku show Embarara. Oluyimba lwe nabadde nnyimba nduyimbidde emyaka 10 ndowooza. Kintu ekyo nakiyimba dda nti muyamba nti ndabanga kitaffe omu, kati amawanga gatuyawulira ki? Emyaka mingi, si emirundi mingi nnyo, buli gye mbadde nnyimbira nga mu myaka eyo mingi nnyo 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 nga nzija mbagamba, bannange, tetweyawula, Uganda tulina kubeera muntu omu. Tekisookedde awo, si kyakubiri awo, si kya mulundi gwa 10 awo, kubanga nze ku ndowooza yange, ku ntegeera yange, era bwe nazze nga ndaba bankyomedde nnyo nnyo ku social media, natandise okulowooza mu ndowooza yange, ate nga nawe njagala ogifumiitirizeeko, nti oluyimba si lwa myaka 5 oba 7, lwa myaka 10 kudda waggulu. Naye ku bonna, ku bantu, ku bye boogera awo, ani yeetaaga ennyo abantu nga bali wamu? Nze nendowooza, era nga kyekituufu, nti opposition eba yeetaaga nnyo abantu nga bali wamu okusinga. Neŋŋamba, ani omutuufu ankuba? Lwaki mala kujjuza Lugogo n'abooga nnyo, ne show ezisigadde zonna zonna ne zibooga nnyo, ne walyoka wabaawo? Kubanga opposition teyinza kwagala bantu kwawukana. Nze kubeera nti siri politician, nkiddamu, siri politician, tekitegeeza nti ate sitegeera. Mba ntegeera, naye lwaki mala kujjuza concert eno, statement ze nayogeranga buli lunaku, buli mwaka, buli mwaka, ne zivaayo leero? Abayimbi, bwe muba nga gyegyo emizannyo gye mutandise okuzannya, kati ŋŋenda bakuba endongo, mugenda kitegeera. Sigenda kwogera bingi, kuba nze mmanyi source weeva n'abapikaapika eno, kubanga abakifunamu ate be bankuba. Ate nze bannange, nze omulabe wange mumanyi. Nze omulabe wange si politician, omulabe wange si politician, kuba ne statement gye nayogedde temukwatako yadde yadde n'akatini. Omulabe wange mbamanyi, naye bakyali tuyimbe, nze mbalinze mu studio, endongo keyogere.